This is the final channel B in the No. Chikakasi Dwa, Minister Okello Oryem. Mburumbu ye encha, Saba Mwenda. Chikakasi Dwa, Nti encha, Saba Mwenda Ezechiro. Mburumbu ye agenda kubera mutaka mu Uganda. Chisoboka chitia. China asoboka techisoboke. Byalumbuye byafuse biwanvu. Nyongero kujukiza nti amawulire gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okuba ebifaananyi wamu ne Garden Grove College esomero ly'omulembe erya secondary S1 S5 gendayo balabe ebyensoma bizeemu. Ekisooka, Uganda terina bilateral agreement ne Turkey. Kitegeeza ki? Eba tesobola kujayo musibe kuwozesebwa wano ng'ali mu Turkey. Tewabeerawo kuwanyisiganya basibe. Naye nga Nuupu yasindise omubaka zaake ne balooya ab'enjawulo balabe bataasa batya Lumbuye ng'akwatiddwa. Mwalabye omukulu Mr. Update yakeera ku embassy ya Turkey mu Uganda. Omukulu Honorable Muwada Nkunyingi na ye olutalo lwalwanye lunene. Bobi Wine yenyini yavuddeyo na postinga kulumbuye n'agamba okumuza wano kijja kuba kibi nnyo okuyigganya bannayuganda abalwanirira enkyukakyuka wadde bali mu diaspora. Jukira wano wo ab'enkyukakyuka kyo kyangu yagasi wali droni weri kasita obeera nga poliisi ekoza analysis n'ezuula nti togoberedde mateeka. Ebyo byo bibaddewo waneeno. Tubimanyi ffenna. Abali mu diaspora babadde bo babeera nga balwanirira eddembe boogera statement gwe gy'owulira n'ogamba ayizulu. Oyo agyogeredde eyo era awonye drone teriiwo. Oluvannyuma lw'okubika Pulezidenti Museveni yavaayo n'agamba bakole buli ekisoboka okulaba ng'abantu abo babaleeta wano bavunaanibwe. Ebyatandika ng'ebyokusaaga babise Pulezidenti Museveni mujjukira era abamu nga mubuuza dafaino nga gwe tonagatuwa koza nze nasoma amawulire nsooka verifyinga. Kati nno babuloga abaayogerwako ebiseera ebyo omwali Lumbuye, omwali Pengepenge, omwali omukulu ono eyeewakana ennyo ennaku zino ani oyo omukulu Edi Mezaya ebyatambula awo. Mu butuufu obujulizi ku mbika yaabwe ndowooza poliisi yebulina enebuleeta mu kkooti. Naye minisita n'avaayo n'agamba Lumbuye ffe tumulina. Lumbuye awambiddwa, Lumbuye kiki, Lumbuye Pengepenge ye n'avaayo n'agamba Lumbuye yeewambye olwakabaka okusisinkana ani Pulezidenti Museveni. Onako olwaleero Minisita Okello Oryem avuddeyo n'akakasa eggwanga nti enkya Lumbuye agenda kubeera mutaka. Obukoosi nga tebamuleeta ng'alina omusango kuba endagaano eri tebaddeewo. Naye manyi politics gaba bwongo ziba mpiki ozinyiga otya. Lumbuye ebyamuviirako okwatibwa kigambibwa byali bya paasipooti ng'eweddeko. Paasipooti bw'eba eweddeko kitegeeza ki? Ensi gy'obeeramu obeeramu mu bumenyi bw'amateeka. Kati kalabika ke kakodyo akakozeseddwa nti kasita omuntu ono paasipooti ye evuddeko mumudipootinge budipootinzi adde Uganda. Kati yo Turkey ekutanga omuntu abadde oba overstayinze visa oba overstayinze oba bikiwe bityo nga ebadipootinga. Ebyennyonyi sibitegeera bulungi. N'ekyemmanyi paasipooti yo weggwako oba visa ensi eri endala esobola okudipootinga. Kati kirabika ke kakodyo ke bayiseemu. Lumbuye Turkey avaayo talina musango, avaayo nga si musibe, wabula avaayo nga gwe bazizza e Uganda oluvannyuma lw'empapula ze ezimukkiriza okubeera eri okugwako. Politics wali nnyo era politics muzannyo muzibu nnyo.
Bana Uganda euke bekalakasiza nga bagenda ku kitabe kya Turkey nga bagamba free room buye free room buye ye muntu passport webe weddeko then mu nsi eri abera mu economy kya kati ababera bali nokuza mu nsi je wavamu mulabye banyinaffe nga ba deporting bwo kuve Dubai kati ne lumbo ye ajide muturu beryo wabula ate wanatuuka wano. Sisi polisi ebadde munoonya ku misango abali nokwatibwa avunaanibwa emisango egyo kuba polisi ya iswa danegamba emunoonya so watuukira wano babeera bamukwatirawo kati awo omusango gubeere ki omusango kukuma mbantu muliro nokozesa obubi social media musango ogwo omukugu wanga ngambye akusibe miezi mukaga. Miezi mukaga munkomyo. Ndoza one bakuta. Okoze sobi social media. Wechito wechiri. Miezi mukaga joka. Atokuma mbantu omuliro. Na kuma mbantu. Okoze sobi social media. No kuma mbantu omuliro. No kusosola mawanga. Kati ababa mdana musango chi. Sekretari ya linzimu. Computer misuse. Eyo jibera mba kusibe miezi mukaga. Bakusibe miezi mukaga. Wewa gobele debi ya mateka. Nga Uganda mojimani. Uganda mojimani. Baso volo kugamba bakusibe miezi mukaga. Awono ngotuso omu la muzi. Newali wakusibe mukaga. Baba akakuta. Ate bulaka mamba ne kuwamba. Chuvula wagamba waliwe teka tebakusiba kusuka sawa biri munya. Osobola okusaba bero bichibichi webi. Ne ana munana. Sawa na munana. Zena kubiri. Na imu labie kaba sibe. Na bagenda mukoti. Ni babata. Ni bakwatibwa. Ni bakuta. Ni ukwatibwa. Okusinza security yo webeko za analisisi. Inti obusagwa wo bwenka na botia. So, ebi amateka bigamba kusibwa miezi mukaga. Computer misuse. Ebi security ne bigamba ki. Ko security esobola gamba. Ho! Olabo badole kana tetunda kusibamu. Oro wetu kusibye mu ogenda kolotya. Oyinza okulungula ekisanja mukomera. Omukyalo no sera nyanzi. Bamusibye miezi mukaga. Joka. Yamara mukomere miezi mukaga Stella Nyanzi. Tiyasukamu. Kwa Stella Nyanzi na ye yayogere ebigambo ebikawu eri president. Bamusibe miezi mukaga. Video na bili munya kitegeza kisi osobola kuwenga si 24 currency points yeso sizitegede then nosibwa omwaka mulamba Edita suka mwaka mulamba. Oba byombi. Omukugu wange bamita Sheikh. Yambulira ku bintu ngebyo ebyetaaga mu bukugu. Omusango gwa computer misuse. Oba cyber harassment. Osobola okusibwa ebbanga edita suka mwaka. Oba okusasula sente ezita suka 24 currency points. Kimanyi kuno kulika abagezi. Currency points bazibala batya. Oba. Buli currency point yemwe mitwale ebiri. Oba. Okuwa ekibonerezo nga byombi. Anaye. Rumbu. Yemitwala namunana. Sente nga Antonio.
mitwala na munana. Lumbi yesewa solo mtu usane ya mgamba sasule mitwala na munana. Tukutade game. Nga wakutade mwenyonyi. Chizibu. Oba, sasule mitwala na munana, tukusibeyo ni bangi, liu tasuka mwaka. Anai, picha wa mwemu musabide, henga karabi kakawe demu. Kuba, edemberi ya lumbu ye, liaba demweli agreement utabao. Ntite musobola ku exchanging abasibe nga temulina agreement. Na ye, technically akubidwa, passport webe weddeko, chitegeze rie nsoji limbu buchamu. Chitegeza bali nokuza. So, olunaku olwenkya, sawa mwenda, uwe chilo chona. Turkish Airlines yagenda kuleta lumbu ye. Nuzatuna tunaddayo mulaba mu koti. Yega maulire agali wo kulumbu ye kati. Mwena mwena abadde bambuza. Ngezaako nnyo okufollowinga story eyo. Nduguze era wanatuukira tujja kuba tubibawa. It is the final channel, be in the know. I'm out.